Songa yokusengula abantu erusanja omwaka 2018 yaguggalawo era yatuuka ne mu parliamenti okusalira abantu bano amagezi olw'okugoba kuttaka mu bukyamu lye bali bamazeeko ebbanga eriwererako ddala. Tugenda kibeera mu mpakati muzeeyi medali kikyokyo n'abonyabonyese abantu bano bonna bazadde baffe mu kyalo bakaaba katuli mu kubonaabona toyo abaana abayaye baazibikkulako obutimba nga babutwala obukozesa n'emitayimbwa zonna ziri mu bbanga bannange ziizo kati weebuuze kuba bwe neetonnya neewera. Tugenda kuba tutya mu kino ekintu. Olwaleero Minisita omubeezi ow'ebyettaka Passes Namuganza akakasizza nga Minisitule bwegenda okusazaamu ebyapa by'ettaka ebiriko obwannannyini obutali bulambulukufu naddala obwo obw'emirundi ebiri. Kino agamba nti kijja kumalawo ezimu ku nkaayana z'ettaka ezeeyolekedde mu bitundu eby'enjawulo nga ziva ku bwannannyini okuba obw'emirundi ebiri. Kiruli kyali kizibu nnyo okutegeera nti eploti eno eriko bannannyini basatu oba bana oba bameka. Naye kati olw'ebyuma bino bikalimagezi bye tuyita computerized system of land bye tutadde mu ministry mu offices zino ministry zone offices zino eziri mu bitundu eby'enjawulo tugenda kubanga tusazaamu ebyapa byonna ebiriko abantu abasuuka mu omu. Twagala kulaba abantu obwannannyini bulambulukufu bulungi abantu abo badde mu bupya bwe banaddamu obupya okukola application okuba registeringa kijja kubanga kitwanguyira ffe okumanya nannyini omutuufu oyo gwe tuba tuteeka mu system. Mu kaseera kano minisitule eri mu kutalaaga kakkalabizo ze yassaawo mu disitulikiti ez'enjawulo okulaba bwe batambuza emirimu n'okuggyamu empulubujju ezeeyolekedde mu nkaayana z'ettaka ebbanga eriyise nga bakazisaawo. Ekigendererwa kya bino kwe kulaba nti twayagala okusembeza services okumpi n'abantu oba obuweereza buno ng'emu ku manifesto za NRM naye nga twagala okulaba offices zaffe zino ziri mu kukola ki zirikoze zitya n'ekirala abakozi baffe bali batya. Minisitule eri mu nteekateeka z'okuleeta ennongoosereza mu palamenti wabulanga ku bumu ku buwaayiro bwe bagenda okusookerako kwe kukendeeza obuyinza bwa bassentebe aba LC ey'okutaano be bagamba nti bano be basibuseeko ennyo enkaayana ku ttaka mu bitundu ebyetoolodde eggwanga lino. Ku nsonga z'ebyapa ebiri mu ntobazi minisita agamba nti tebagenda na kugondera biragiro bya kkooti naddala ku bantu abalina ebyapa mu ntobazi ze bamanyi obulungi. Ate nga bassentebe abasinga tebabadde balambulukufu bulungi babadde bawa bantu baabwe babakwatira nsawo mu campaign babafumbira buugi abamu bakodime baabwe abamu balina kakakwate kyovudola abanti zisalawo oluse ebintu nga zisinzira kubibaagala nga bo. So abantu bonna abali eyo abakyalonzalonza ne balowooza nti babyogerako bwogezi tebajja kubikola njagala kubalabula nti newe munadduka mu mbuga z'amateeka as long as wakwata obutonde bw'ensi n'obwonoona n'ojja n'ofera oba n'owenguzi abakozi baffe ne balyoka bakukolera ekyapa nga gw'olowooza nti kati oyiseewo sisitimu y'emu eyakola ekyapa kyo ye sisitimu y'emu egenda okukisazaamu. Ono agamba nti wabula bakwongera okukolagana n'ekitongole ekiramuzi okulaba nga abantu tebamenya mateeka nga baagala okutwala ettaka bulukujjukujju naddala abo abali mu ntobazi n'ebifo ebitakkirizibwa mu bantu. Ekibba ttaka bye bimu ku byefuze omwaka 2018 era nga palamenti emu ku nsonga eyatuukayo esuubirwa okufuna alipoota ku ttaka ly'erusanja abantu abasoba mu 300 bwe bagobwa ku ttaka omugagga Bernard Kichojo. Mu kwongerako okusembeza enkolagana kumpi n'abantu nakyo tuli mu kulowooza nti ku parish level nayo wanaabeera y'akakiiko akalondoola ebintu by'ensonga z'ettaka ne kazisala bulungi kuba bano babeera nga bali kumpi n'ebyalo ebyo ebibeera biriraanye. Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, Gabuze.